Mama, sigenda kufumbirwa kasajjako. Sigenda kubeera mbufumbo nga nsanyusa ggulwa kubanga omusajja omwagala. Ekyokulya oli ba sister wange ekyo tekivaawo. Ekyo kisazeemu. Ekyo kyemba siba wa sister wo. Wuwo. Ekiremba akakasajja akasibusedde ng'ogamba mbundo kaavu. Olaba nawe oli bulajjiraano bali bajja nabo nga balinga bagenda okuziika. Ye ng'alina mbinniigi najja ku buko. Kati gw'onjagaliza. Ebyo bireke tobitunuulira. Kalyanga akkiriza asiimye. Omuzaalire omwana. Nze simusiimye. Ojja mufumbira. Wampaka ate ogenda mufumbira nsonga ezi. Bbiri. Ensonga esooka. Obadde waddibira ku lujja. Ani? Ate sidibirangako ku lujja mama ekyo kisazeemu. Waddiba? Sidibangako mama. Kati Kalyanga akujja ku lujja. Ensonga ey'okubiri owonye ekkomera. Ani? Ani awonye ekkomera? Omukazi abadde akuswala. Ani? Mama. Mu bye boogedde oddamu ku linnya lyange. Nga bagamba bati oddamu ku linnya Shina. Agambye. Akoze statement bweti kanji kujukizo olwongo obudengulu. Nti gwe alweta omusawo mukwano gwe eyali mukwano gwo eyamuggisaamu olubuto. Antukere ngizenda leeta? Mama. Gwe waleeta. Mama. Mbaddewo buli kimu nga nkiwulira bulungi. Anyaga kivudde mu kamwa kaani mbu omusango gunsinze naggisaamu omwana olubuto. Azaala ekibi. Kivudde mu kamwa kaani. Azaala ekibi. Lwabase basibaani. Bagenda kusiba. Azaala ekibi atuwulira. Ani kibi. Nze mbadde nkuwumbawumba. Ani kibi. Gamba olugalo kyusa ku buzinaabu. Kyusa olugalo gambe azaalwa ekibi. Kati kyekisalondeko bibiri. Okuyingira ekkomera oba okufumbira. Tebagenda kusiba mama gwe abalondako. Gwe abalondako okuyingira ekkomera gwe bagenda osiba so sinze yokoze era ogenda kumufumbirwa. Sijja mufumbira. Yoga. Ojja kumufumbira kubanga ono wa Gloria bamala kuleeta omusajja gwaddako. Nyama. Nze nyingira ekkomera. Ojja kumufumbirwa. Wakiri muzaalemu omwana gw'ayagala omale oveeyo. Mponya ekkomera. Babadde bammesi. Kano akawumbi tekalina kunva mu ngalo. Ebusala amagezi gonna nkafune. Mukyala bwe bityo bwe bidi walemerera okuwubira ensiko yo nga bagitwala. Naye mwola mazima ddala bw'oba olaba Kalyango omukolera ki? Wubira ensiko yo. Ne Kalyango nga nkoze buli kimu ekisoboka ku Kalyango nga mmulaze okwagala. Mwola mazima ddala Kalyango alemeredde okutegeera nti mwagala. Naye mazima ddala mwola Kalyango omukolera ki? Omukolera ki okumulaga nti mwagala? Olabye embeera yonna ebaddewo. Bamusibye wano eno emyaka ejjanja gyamazeeyo. Nefe nga tebana bamutwala atwagala bikomye wano bireme tuuka mu kkooti. Olaba engeri gye twasiba amakanda naye si amakanda nga saagala agende. Ate nga yali akoze ekibi nayigambye aho bamutwala akole ekibamutwala. Ne mumingiza for all those 7 years nengamba when time comes he will come back atubeere ffenna. Era nga nkimanyi wanaaviira yajja kubayiza emuleesono. Bina bannaye aleme olondamu yadde n'akatono. Mukyala kojja atanjagaza akira naye obudde buno. Hello. Ndi bulungi oli oti. Waka navuddeyo dda. Mbere ngenze kulaba ono Kalyango naye era atuuseyo nga yazonze dda. Somulabye naye nange ne nkozesa olukusakisa luno olw'okuba nga taliiwo. Ne mpita mukyala we nga njagala twogeremu. Twogere tulabe nga ensonga zino tulaba nga tozigonjola bulungi. Ndi naye. Mukyala kojja bannange. Ndimugambye. Byonna ndimugambye. Ndimugamba munnange watawubira nsiko ye nga bagitwala. Abasobola ogiddaabiriza. Byonna ndimunnyonnyodde buli kimu kimugambye. Kamukwego by'okugamba byonna nino bigambye kwali sinze muntu omutuufu okubigamba nzobedde mugambye ebyange kati naye mugambye ebibi. Wandi mukyala kojja
Nkuwulira nnyo. Mukyala kujja ebyaddala kalyanga nemutegeera. Simanyi oba nze simanyi nakumanya. Mukyala kujja sina kyengenda kuddamu kunyonyola. Buli kimu okimanyi ekyaliwo. Embeera yonna gyengumidde ogirabye. Nsoso obutulambulidde kalyanga ebbanga lyamaze ng'ali mu kkomera. Naye baba nga bwe waffe bampadde ekikumi. Ng'ekikumi ekyo nkikola n'engamba kamwenda tulisiti mutwalireyo kaakokulya. Webale nga byonna njagala mumanyi nti wanaaviirayo bw'ati. Tujja kuba ffenna. But kalyanga has failed to understand anything. Kalyanga nneme. Kalyanga onnemereddwa omutegeera. Nkoze bwe kimu kyonna kyonna kisoboka ng'omuntu bw'omanyi nti omuntu n'omulaga weeyo akava mu kkomera ne mubibiita nga njagala mujjamu eri ennaku gy'abadde alimu. But still understand after coming by like this, by getting in touch ne Gloria ate munnange oli w'amabeere 4 nze nina 2. Naye nga mukyala kojjire ekyo kalyango kye yali alina okukola. Kalyango kye yali alina okukola. Kalyango nga mubeereddewo. Ne mulannaamu ono asobola okunjulira. Even if myself can bear my witness n'agamba Shamu ambeereddewo mu kino. Era bwe yakomawo n'agamba nga simanyi oba yali ankiina nga yeeyisaako. Mwebale kumbeerawo biki. Mukyala kojja nkubuulire simanyi. Nze gw'olaba nkoze. Mbirowoozaako nga sirina ansa nga siziina. Nze yeewa ebibuuzo ne ansa ne nziddamu. Sikulimba decide to give up. Lwakuba mulannaamu naye aze wanne naye mukuŋŋamba don't give up. Aŋŋamba simanyi olina okuwubira ensiko yo bw'otawubira nsiko yo abala bajja kugitwala. Naye nga I've tried my level best. Amazima ddala mukyala kujja gwe bw'oba olaba kikyemba nkola. Kale kandabe. Kangezeeko naye. Naye nno. Kandabe nammwe bali kubeera ku sayidi yange kuba muŋŋumiza. Nkale bambi. Mbeere bulungi. Ebisinga byonna abigambye gwanze onandiyogedde munnange ebyange wandigambye ono yekayeka kitegeera kusayidiro. Naawe oli mukazi munnange mwannyoko omukolera eki. Kalyango omukolera ekyalyoka asima byonna mbikugambye. Nange ndi mukazi oli muganda bwange. Newabeera nze kikolagana n'omusajja wange tonakikola kati naye kola kyonna wubira nsikoyo. Mubeere ku kiddo wootamubeere ku kiddo ajja kuyita mu ngalo bw'ati muwaganya gy'engalo. N'okola ekintu ng'osubira kirungi omuntu akusasula bw'atyo. Kugambye kimu wubira nsikoyo bw'aba alina gyonna gy'alaze obuti mubeere ku mpale nga nsawo. Sobora. Muli bagenyi bange. Waliwo obuzibu. Osanga temuli bagenyi bange. Gomukyalo asana akakuluko. Mukyalo koda nkoyo okummanyira. Nkoyo okuntambulirako. Ndi mwana wa nyoko. Onumirwa ondiko kigondera ki? Mukyalo koda nkubuulire neesonyiwa. Weesonyiwa amaka gange. Weesonyiwa abaana bange. Sira ekyo tuvaako. Gwe nasibisa mwana wa nyoko wasengawo wajjajjaawo wuwo. Gwe nasibisa. Oze kuntambulireko. Bakubuuza. Olubuto najja mululwa mwana wo. Lwaki tonneesonyiwa mukazi? Lwaki tonvaako? Onsibyeko omumwa. Nonsongolereko omumwa. Nonkanulireko agaaso. Oguyindo n'amatu. Mama kyongere. Mukyala lukodandika. Size nakumba abaana mu ndongo. Mubole kujjuza toyi. Nze nakumba abaana bozaala babo. Nze mukala yampa abaana bobuwala. Neza basungana. Naye omanyira baana babiri balamba. Oyina wada akalema. Mukyala lukoda neesonyiwa. Nkugambye neesonyiwa. Saagala ofune mbuzi. Mukyala lukoda nja kukuba. Machi kube.
wati nesonyiwa mbuuli mulabe Kyegula magazi, kyegula magazi. webalime mwanake wegula magazi nene gowegulirako takwagala lukola balake yakumatala akugunakugoba olisula wagwe muli agenda ntambulirako ansongolerako omumwa kati mulabe njagala abutusiza amatama Anti kati wali bagenda muwona mama jukira luli yasinga nga okwogera omusajja tayogera nga asirisa nga kyeyogeza batuwa nina ali mu ssente zange azanyiramu omwana wattu andeetedde akawumbi akakwatako nakuyita omwesibako omwana wattu andeetedde akawumbi kange wokakwasa bokanewesa nokanemesa wo nesonyiwa mukyaluko dda nesonyiwa agamba obutusiza amatama yogera Anti wali bagenda bakotyoyogera nkukube akulabe be yogala omulabe mmange omanyira njakukuba mukazi wata njakukuba amete tegeeza okuzaala abaana abawala nga ate babiri abalezi tebaliyo tebaliyo ajja kikakasa nze ngamba ekituufu mukimanyi tukimanyi ekiki ekimanyi nze ekinyingiza mu bintu ebyo kulwanira musayi gw'omwana ttu anti mama kweka okwegula amaganzi okwegula Ayagala amagazi bamuwaane bagala bakuwaane uwa kalyango uwa temulimu byakumpaana naye ate ekituufu mukimanyi nti mwattu omwana mama atogedde mama tosokiddemu akiddemu agwo akulabe mwattu omwana ebiseemu mama polapola polapola abatuse uzegudde ndakansituke ema olaba byakutuusizzaako ekyo ekikazi eyemunye bamutuukako mama twale tugenda kuteerawo nze nkubudde ebamutuukako obadde owegolozandisigadde waawo alabikazirise munde alabikazirise obeerayo akanyega nze mukyanokola nagamba okunsiba okomanga wakiryofa nja kutta wakirogenda mukomera kamutandanga nakusala watewa ate nawe weetereeze gende waka malize ensonga zange tambula zesonyiwe tambula tugende tambula mwana wange shima nze nnyoko ate teri maama ku nsi kuno ayagaliza mwana we ekintu kibi buli maama yenna ayagaliza omwana we ekisinga nina ensonga nnene njagala okugamba mwana wange kina nkwagala nnyo nnyo nga bwokiwulira mbaagala nnyo abaana bange bwababiri era teri muzadde ku nsi kuno apulaningira mwana we kintu kibi buli muzadde yenna apulaningira omwana we ekintu ekirungi okubeera ne future ennungi mu maaso tuufu naye nange mama waliwo byonguma nonangira olwokuba Gloria agenda kukuleetera omusajja omugagga nange binnuma nze tokyandabawo nga mwana wo naye nga nange nakuleetera omusajja wange wano omungobe naye bikaseera obeera mukunnange kituufu kino nange nkola ensobi ng'omuzadde era nsaba kunsonyiwa naye kimanye nti nkwagala nnyo mwana wange kuba gwe first born wange gwe kiyira kyange ekisooka nina abaana bange babiri gwe ne muganda we Gloria mbaagala nnyo baana bange naye mwana wange waliwo ensonga embobbi y'omutwe ensuza seebase ensonga y'okufumbirwa omusajja ogwo nagamba omusajja kituufu twazza omusango twajjamu olubuto twagisamu omusajja olubuto naye omusajja kyayagala kyokka gwe kugenda omufumbirwa omuzaalire naye ensonga ogaanye lwaki toyamba mwana wange ebintu ebyo binyamba naye mama gwe omanyiwo ekikaluba okwagala omusajja okufumbira omusajja gw'otayagala ate nekyera maama gwolaba nti kino engeri gyekirabika okuba nti ba omusajja ali wa muganda wo ate kati gwamulina ola maama tolaba nti Gloria nti
agenda kukola kikwanjula alina omusajja era mugagga naye maama era kino engeri gye kirabikamu ebintu by'omukwano bizibu olaba oli bayinza okubeera nga baayawukana dde emyaka buwanana nga yafulula dda n'azaala n'abaana naye n'awulira nti yali bbaawe ate yawasizza muganda era wabaawo kino engeri gye kirabikamu n'abantu bennyini maama gwe nawe kitunulemu. Mwana wange ekyo si kizibu. Gloria omusajja takyamwagala era tamuliiko. Gloria ali ku musajja we mulala era walaba yamala dda n'okukyala. Olaba yakwata n'akadde kamu n'ekitundu n'akampa n'okampa. Gloria si byaliko. Amakubo akirowooza naye kati n'omusajja uyo bamusibye ebbanga ate eddakiika emu era akomeera omuwadde omwana we omulala kibanga nti oba basajja baatubula tuli kwoyo yayina maama gwe oyagala omusajja omwamanyi oli nanga mmanyi ffenna abaana baba tumanyi omusajja omu. Ekyo tokitunuulira. Lwaki otunuulira kino ne kiri? Okimanyi twazza omusango. Ate Gloria nze kyenjagala. Gloria bw'aleeta oli omusajja we omukaga n'amala okwanjula bweppa oyita owiiki emu n'awo ng'aleeta ng'ajja akwanjula manya nti yalina akawumbi ka ssente. Maama akawumbi okamanyi bulungi. Ako akasawo akonsega we nakalabako nga kagendamu akawumbi. Kalimu. Akawumbi akamanyi oba owulira kawulire. Kalimu. Ate ng'ovudde ne ku ekyo. Manya twazza omusango. Mwana wange otwazza omusango gwa Naggomola. Twaggisaamu Gloria olubuto. Kituufu naye maama omusango era gusenga kukwata ggwe. Era basobola okutusiba. Naye tebagenda kunsiba bwomu. Ffenna famire bagenda tusiba. Nawe oba bagenda kusiba. Yadde maama naye ze ffe twakolera ku biragiro byo. Watulagira bulagizi gwe watuwa ssente. Notuwerekera watya kutuuka mu ddwaliro. Kituufu ne bwa ssente. Si gwe wamutwala mu ddwaliro. Tewatuwerekera. Bwe batamuggyemu tewaliyo. Ati gwe wange awerekerako muganda wo ate kati wali agala agende yekka nali nina okukola kyondagidde. Naye nga kyekizibu awo okufumbira omusajja ono n'omuzaalira omwana kyekizibu. Kantu kyakatosobola kukola mwana wange n'ofumbira omusajja kuba ye omusajja yakkiriza yakwagala mufumbire empone ekkomera. Tugendayo omwana n'abula. Ng'abula atya? Omuntu gw'otaagala maama. Ng'abula atya omwana? Tajja kubula gwe mufumbirwe. Genda ofumbire omusajja kantu katini nnyako mufumbire omuzaalire ebyo biggwe. Lwaki onnomya omutima? Kale kabansibe ku lulwo. Mwana wange yatadde mu kkomera ziina kyakola kabansibe ku lulwo. Kuba okanya fumbire omusajja omuzaalire. Omusango twajja obuto twalugjamu. Ogwo omusango gwadde twajjamu olubuto. Naye omusajja tugondeseza omufumbirwe. Nze mpone ekkomera. Neyagala bansibe. Kale babansibe ku lulwo. Nomwena wange ansibisizza. Tewali mulala atadde mu kkomera. Tewali. Kabansibe. Kolabe. Ojja mufumbirwa. Shina bannange. Naye munnange tontwala bubi. Tontwala bubi. Ndaba ennaku zino zitwakabeerawo ndaba bw'otyo. Naye munnange obwagazi bw'ezzadde kale bwe bunkozesezza bino byonna era bwe bunkoza. Munnange nga bw'olaba nagenda mu kolokooni nembira mu kolokooni. Ozi tokitegedde kolokooni mu kkomera nti nze nange mbisanze abambulira bayita koloko abamu simanyi jeera simanyi bingi buli omu naye mu kkomera ondaba. Kale nze nagenda neŋŋuma neŋŋamba kankola eki obusibe bwange nga sifaayo. Kale nga mmanyi ne bwe nkola obusibe bwange Simanyi mulime engalo nga zisala.
Abaganda ne bagamba akwagaliza ekkomera aba akwagaliza ate waliwo amakomera naye gano nze ekkomera lye mbaddemu badde olimanyi kwegamba nga mmanyi nti bwe naavaayo nja kusanga omwana wange nga waali kati ekyo kyekikola ki kyekinsumbuwa mukwange oli mutuufu era kituufu naye munnange endowooza y'omuzadde olumu oba tosobola giwakanya ekituufu ng'osanga ne wandibadde mutuufu oli aba muzadde kugambira awo ndabe mukamwa awulira okuze nnyo nga lamule okube temama afe alishata naye nga nange oluvannyuma ekituufu nalabanga tekyali kituufu. Wani mukyala kojja edda ndudde ogikwata mbadde nina byenkolako waneno mu sitoowa yenyawo mukyala kojja naye mukyala kojja nina ebinuma ku mutima nina ebirowoozo mu bulamu bwange kituufu era naawe balekitegeera mutabani we yabireeta sikulimba kalyanga ndeetedde ebirowoozo bingi mu mutima gwange ndowooza ebintu bingi nga bw'okiwulira weebale era nange kyenali ndowooza kuba nali mmanyi nange we nali nkimanyi kozi wanaaba avudde mu kkomera tujja kuba bulungi era nga nange kyensuubira mukyala kojja nkoze buli kisooka nga bw'okiwulira nakikola naye bigaanye ye mukyala kojja kati okimanyi nti amaze ennaku 2 wakati asulawo simanyi gy'ali tampuliza nange simuwuliza nadda obviously mukubira naye simu ogenda ogikubako teriiko for all those 2 days enkugambye zamaze nga taliiwo the phone is also off. Fine yandwadde nga oba yaggwako omuliro naye osobola okukwata essimu ey'omuntu nga n'ogamba kanjira neyambisaako nkubira omuntu mutegeeze wendi takikolangako neddira nange mba nina okweraliikirira omulimi ambo nneme kweraliikira naye nange era mba nina okweraliikirira enyawo lindako kuba kaliwo ebintu nga ojja anti nafunye essimu eno gundi yagimpadde ono sisita wange nga nakavaayo yagimpadde akati nobuntu bweddamu bwessaako nga sibutegere kati nake mbadde ndaba eteese munnange ye balina busooka ombuulire kati byali bitya sajja watwate olowooza byali bitya omulamuzi olwamala okusalira omusango bw'ati maama yali mukambwe nga munyiivu nga yeewera